Bannange, omukazi naye gakundetera bizibu bannange. Kyokka namugambye nga tukyali eri, namugamba nti saagala genda eyo. Naye still nasigala nga nnemeddeko. Ng'alinga agamba nti ebintu oba abadde abipanze ne bbaawe. Bannange simanyi ki kyegenda kukola. Kuba akasajja kataamye. Kyatandika ddi? Kubanga nkuwonyeza emirundi mingi. Naye nga tompulira. Linda kati awo wetutuuse. Otemye n'omugo ogenda kunkuba. Era ngenda kukuba mukazi gwe. Kubanga tontegeera. Ekisinga okunnuma oyagala nkoowe. Ate mbadde ngamba wooninga mwenna. Nga buli omu yeegaana. Mulowooza ndi musiru. Naye kakati bw'onkuba kye neebuuza ogenda kuddukira wakuba nabe waffe tolina n'omugu omanyi. Kati wankuba ogenda kukola ogenda kuddukira. Nze saagala kumanya. Saagala kumanya bino si bya famire yo. Nsaba busabi. Zikusooka aleme bibuuza mukazi oyo. Kubanga omukazi bw'anaabyogera nze kajja kuba kaweddemu. Simanyi na kumanya ki kye ngenda kukola. Saagala kumanya bikwatagana na famire yo. Zino nsonga ndala nnyo tozigattaganya na bya famire yo. Gano maka gange. Mweyagala okukolera obwenzi bwo. Mweyagala okutandika okwagalira abasajja bo ggwe. Njogeddwa. Njogeddwa. Kati kola kyoyagala. Naye kisingira ddala okunnuma kwagala nkoowe. Kwagala nkoowe. Kati mbadde mulowooza nti nno ntambudde ngenze wala nnyo nsobola kubasanga. Ye maama singa mbadde ngenze wala nnyo nga ndi wakudda kiro sandisanze nga gwe gwasitudde. Naye bannaye nnina ennaku. Kwegamba kati oba simanyi na kumanya ekyo ekintu oba kyondowooleza ngenda kikugyamu ddi ekyokwagala nkoowe. Byonna bigenda kuba byonoonese sayidi zombiriri. Kuba kati sayidi eri Namata yeekyanze. Kati ate eno wuno Nakirijja ankwasizza bbaawe. Kati nze ngenda kukola ntya? Simanyi kikiddako wabula nsaba Katonda nnyambe. Akasajja kazikusooka kaleme kubuuza mukazi. Ate nsaba ne Nakirijja aleme kunvaamu. Kuba singa anvaamu bw'ati nze nja kuba mpedde. Kubanga kindeetera n'okulowooza oba ggwe akola obwenzi mu maka muno. Gw'ate buli kaseera oyagala nko buli kaseera oyagala nko okinsibako nnyo oba ggwe akola obwenzi. Nze nga sinze sitegeera. Saagala mu nsiruwaze. Naye ekizibu ky'olina mukazi gwe totegeera. Totegeererako ddala. Olaba n'enkoowe mwennyini enziramu gy'abadde anziramu ng'eragira ddala abadde alina ky'akola n'omukazi. Kale singa abadde talina ky'akola naawe olowooza lwaki adduse? Naye bannaaye, nteekeddwa okwewala omukazi ono mu nsonga ezimu. Sirina kumusemberera. Oba si ekyagenda kundeetereza obuzibu. Kati akasajja kabadde kankutte. Olowooza lwaki adduse? Kubanga obadde oyogera nnyo, obadde oyogera bingi kati abakusigalawo omusajja atu n'omukuba mu bintu ebitaliimu. Naye bannange, naye olunaku lumu nja bbakwata. Nja bbakwata ate lwe ndibakwata ggwe. Ojja tegeera kkala zange entuufu. Kuba mbawoningidde ebbanga mmwe nga mwebuzaabuza. Osobola n'ozindaga kati kkala ze entuufu. Osobola ozindaga. Kale ggwe. Naye bannange, kujogebwa nabaki kuno? Omuntu n'otuuka ne kweryesa. Mukuba emisana ttukumu ensi yonna eraba. Nakirijja ky'atakoze zikusooka nga tekiriiyo ku nsi kuno. Mukwano, mukyala oli eno kiki ekituuseewo? Nkulaba oli munyiivu. Kikimbuulira? Wagenze ku luzzi ng'oli musanyufu ate okomyewo naye sikutegeera kiki? Tewali nja kuba bulungi. Ombuulira oba waliwo akusumbwa nze mulumbirewo. Mulage omanyi oneeraliikiriza ate saagala obeere nga weeraliikiridde kuba njagala buli kadde obeere ng'oli musanyufu. Mwanawe mukwano, oneeraliikiriza ate njagala buli kadde obeere ng'oli musanyufu. Okitegeera mukwano? Tewali buzibu, nze ndi bulungi. Just waliwo oluusi bye ndowooza n'ebindeetera onakuwala naye ndi bulungi. Saagala obeere bw'otyo, jja ntugende. Jja ntuddeyo mu nnyumba. Saagala obeere bw'otyo. Njagala obeere ng'oli musanyufu. Oba odduka oba todduka gwomanyi. Gwomanyi. Ha, naye gusajja gwo olina Katonda wo. Eggulo wansimattuse naye nkulayirira. Simanyi ky'obala. Naye ennaku z'amakumi ana keziriggwako az'ababbi nga mmwe. Ojja kutegeera zikusooka yaani ggwe. Ojja kuntegeera ggwe. Olabika tontegeera. Naye nja kukutema bufiifiifi. Gwagagaso gontunuuliza gwagaabenza ago agakulinga amabwa ggwe. Nze nkulabudde. Nkulabudde lekera okusemberera mukazi wange ggwe. Nkulabudde ggwe. Bw'otakikole, ojja kujjukira ebigambo byange bye mbadde nga nkugamba ggwe. Wasuze otya nno ssebo? Nasuze bulungi, wasuze otya? Bulungi ssebo. Mukyala zikusooka. Sooka ojje. Onansonyiwa naye kye mmanyi ommanyi. Nkumanyi. Nkuwulidde ggwe. Naye zikusooka. Onansonyiwa okugamba ebigambo bino. Kiki? Naye gwe wali otuddekaawo olunaku lumu n'olowooza nti bino by'otulowooleza nze ne mukyala wo bituufu oba nedda? Naye ggwe kinkowe. Ebyo obibuuza nze ggwe. Obibuuza nze. Era mbibuuza ggwe. Kubanga ggwe simanyi wawo gy'obijja n'ogamba nti njagala mukazi. Nze nsobola kwagala mukazi wo. Bw'oba ondaba nze nko nsobola kwagala mukazi wo ku ngeri gy'afaananamu. Ezo si levo zange, tetubaye nange ndi bubi. Naye si ze levo ze nsobola okwagala. Mukazi wo njagala kugamba ebigambo bino. Ndi musajja mulimi. Ate njagala omukazi omulimi mbaamu n'amagezi. Kale kirungi ogambye mubi. Kati toddamu munsemberera. Siddamu kukusanga naye. Omanyi bulungi nnyo. Ye ssebo. Olagako ludda ogenda mu nnimiro. Ya mbadde ngenda mu nnimiro. Omukulu ye omuleseewa. Omukulu yansooseeyo ddayo yakeddeyo. Ha, kwegamba abamanyi be basookayo. Munnange. Ko mmwe ne mugoberera. Mpola mpola. Naye munnaye nina bye ndaba. Naye nsirika. Biki by'olaba n'osirika? Obiraba ku nze, obiraba ku bbaawa? Simanyi nsonga lwaki zikusooka. Yava mu kibuga n'adda mu kyalo. Ndaba yuuyo mulimi kati yadda mu bulamu bw'okulima. Naye munnaye nze mpulira ennaku bwe nkulaba gwe mukazi omulungi alina kakala akalungi nga yakuza mu bulamu obwo obw'okulima. Munnange ebintu tebibeera byangu naye oluusi mba sirina kyakukola. Nedda ky'okola osobola omukyusa. Osobola omukyusa n'atandika okukola. Kyemanyi olina ebintu by'oyagala by'atasobola kukuwa. Si kyekyo? Kyekyo. Kyogala tolaba mukyala wange tomwegomba. Oyagala okungamba nti zikusooka teyeegomba bakazi ba ku kyalo okwo. Siddamu kusanga naye. Era olunaku bwe lulikya banaye nkowe ne nkusiŋŋaana. Kale. Luliba olunaku lumu okole ki? Olikola ki? Oyagala kuntiisatiisa? Nze njagala nkugamba ebigambo bino biwulire era obitwale. Nze sisobola kwagala mukazi wo. Mukazi wo ku ngeri gy'afaananamu sisobola kumwagala. Oba okitegedde? Nze sirina levo zinge nazaagala abakazi bano ab'oku kyalo kuno. Era kankubire ku kyalo kuno sirina mukazi gwe nza kwagalako wadde n'omu. Era lwaki lwakuba tomanyi na kumanya. Naye nga mmala okuba ne pulaani zange ngende mu kibuga nkomewo wano eno. Ojja kulaba abakazi be nsobola okubeera nabo. Naye saabo. Kale kati saagala kintu kyonna kituukewo ogambe nti saakulabula. Ekirungi ggwe okyeyogeredde nti mubi. Maama tosobola mwagala si levo zo. Kati siddamu okusanga naye. Nze ŋŋenze. Ebyange byebyo. Kyogamba zikusooka teyeegomba bakazi bali ku kyalo okwo abalina babba baabwe nga bakola ng'ate babafaako. Naye kati laba gwe omukazi omulungi. Olaba sisobola kwogera na zikusooka kubanga takyali mukwano gwange wabula nsobola okwogera naawe. Munnange nja kwogerako naye mugambe naye kyoba omanya ye si mwangu si mwangu naye nga ngenda kugezaako njogereko naye. Olaba n'enkowe ku kyalo kuno gwe bamanyi ennyo ng'omulimi anoonya mulimu mu kibuga kati zikusooka. Kitegeera. N'omusajja ono musiru bannange. Simanyi nakumanya. N'amazima gali nti omusajja ono nteekeddwa okumwewala. Kuba omusajja mukambwe, go ge mazima. Okwagala mukazi we. Omukazi nina okumwera oba si kyajja kundeetera ebizibu. Akasajja kakambwe ojja kwekanga kantebe mu bifiififi, nina okukeewala. Ebizibu binzijidde enkoobwalo. Ngenda kwogerako naye kale ye ky'obomanya bambi nga bwe nkugambye ye si mwangu naye nga ngenda kukikola. Ne waba si mwangu osobola okumukyusa, naye newe kibadde kirungi nnyo okubanga ompadde obudde bwo. Kale kale. Omukazi omulungi bw'ati ng'alima buli lunaku. Kale singa mbadde nina obusobozi nenziba omukazi ono nemutwala eyeewala zikusooka gy'atasobola namusanga. Kyemanyi tasobola kugaana mu mbeera eyo gy'alimu. Tasobola kugaana. Mulumba. Leero osazeewo tambulemuko. Leero osazeewo ng'olwolemuko ku magumba nga we nakugambya nti nabadde sigenda kukola. Nagambye njagenda olw'eggulo. Era si kibi munnaye. Naye sooka ombuulire naye guno si bwe budde oba ogendera mu nnimiro? Bwe budde naye lwakuba nti nze nkeereyeemu. Naate nina bingi eby'okukola mu nnimiro eyo. Naye sooka olindeko. Mbadde nzija nkulengedde awo nga ninga alabanga ali ne Nakirijja. Simanyi kituufu oba yoyo abadde yoyo omukyala zikusooka. Nkugambye mba nenzijja nkulabye naye nga ngezaako okwetegereza omuntu gw'oli naye nga simutegeera. Naye ate bwe ndaba ekiteeteeyi nga nkimanyi. Ekyo kituufu abadde yeye naye zikusooka okuva we yava ku mirimu. Nze mukazi we mbadde simulaba nti mbadde sitera tambula. Naye bannange olaba ne Mulumba asobodde okwogera bw'atyo. Kale abantu abatalina luganda ku zikusooka amazima genyi bamusaasira olw'embeera gye tulimu. Naye ye n'olaba nga bw'omugambako mu butuufu kimuyombya n'alekana n'ayogera bingi n'atandika okusibako buli kimu. Buli muze gwonna gwonna n'agukusibako. Naye kale oyo omusajja Mulumba nze mbadde mutya n'okumutya. Nze nga bulijjo manyi tayogera na kwogera. Naye olaba naye yeevuddemu n'ayogera bw'ati ate ng'ali mukwano gwe nnyo. Kitegeeza bannaye kino kisusse mu butuufu kiyitiridde. Kituufu naye nze omukyala zikusooka mbeera mulaba. Naye ate mukwano gwange nnyo n'okusinga mwami zikusooka. Ate n'ekirala nze atera n'okujja ewange eyo mu nnimiro nangulako ebirime, nangulako ennyaanya n'ebirala ebyetaagisa. Era mukwano gwange nnyo n'okusinga nga bw'osuubira lwakuba munnaye abantu batambuza eŋŋambo eyo ne bazunza nga bagamba muno tweyagala. Era ne mwami zikusooka byamutuukako dda n'amponinga. Muganda wange nkoowe nkubuulire gwe kisooka toyina mukazi. Kati buli akulaba ku kyalo kuno aba amanyi mukazi we omwagala okuggyako nze mukwano gwakutegeera. Kikyogerako nange nkiraba naye lwakuba nti zikusooka oyo nagezaako ne munnyonnyola neeyagana obitegeera. Tomumanyi? Omusajja mumanyi bulungi nnyo ate buli kimu ekimukwatako nkimanyi. Mbe yagaana okumpuliriza nengezaako okumunyonyola nange nensalawo ne ŋŋamba waayi mukyala we kangezeeko okumuwera era nga sikulimbe ne mba musanze. Tunyumyamuko bitinitini nentambula nengenda kubajjukira yansuubiza okuntema mu bifiififi. Kasajja ako kazibu. Kasajja si kangu. Naye ate obadde ogambye nti tolinawo olaga gy'osobadde otambula mu butambuzi. Olaba otya bw'omperekerako ne tugenda ffenna mu nnimiro eyo ne mbaako bye nkufunira. Tekirina tabu. Jjukira nno tomanyi na nnimiro yange. Munnaye nandyagadde ogiraba. Waakiri tugendeyo ko ogirabeko. Sinabafuna kyakukola lwaki mba sirina nga bwe nninda omukiseera nange. Halo? Yes, sir. Okkiriza. Muvubuka namugamba waali era oba okkiriza olw'okubiride mba nzija naye ku maanyi. Nkoowe nkubuulire ekiriwo. Ate kiki? Ate olowooza eby'emirimu tebiyiseemu. Ogambye ki? Eby'emirimu biyiseemu. Mukama Katonda. Ke kasimu ako obadde olikaako? Keeko kennyini. Nkoowe ntuuse okuva ku kyalo kuno. Mukama Katonda nga mulungi. Angambye n'okuŋŋamba nti ojja tandika okukola wiiki ejja ku Lwokubiri. Kitegeeza tujja kugenda ku Mmande. Nkoowe waabwe. Ntuuse okuva ku kyalo. Banaye mbadde nfuuse ekisekererwa. Sikulimba Mulumba, simanyi kiki kyendikuwa. Buli muntu yenna abadde asekerera nze, nze ataasoma, nze atalina kiddako, nze yalemererwa buli kimu, nze atawasa. Bano abantu nga banjogeredde. Abantu bo boogera. Mulumba kanve ku kyalo kuno, nange ŋŋende nkole. Abantu si be batanjagala. Naye kati omanyi? Aa, kankyuseemu ne pulogulaamu, sigenda kulima. Kye tuba tukola, tugende nkufunire bye mbadde ŋŋenda okukuwa mu nnimiro. Tumale tukomewo. Nze mbikyusizzaamu, kambeerewo nga sirima wiiki nnamba eyo ebulayo, neetegeke nsobole okugenda mu kibuga nga siwunya nnimiro, nga siwunya nkumbi. Mukwano gwange ono Nkoowe. Nze ŋŋamba wandisigadde ng'olima ennaku zino ezisigaddeyo, wiiki ejja ne tugenda ffenna. Aa, Mulumba, kankubuli, gwe oyagala neeteme? Aa, kati singa neetema, noyagala ngenda mu kibuga nga sambadde engatto? Tekisoboka, osobola Nedda ssebo. okulima mpola mpola. Nedda baaba. Ekisooka ekirungi kye nnina, sirina gwe nnimira, sirina gwe nkolera, byonna bye nkola byange. Kati ndi wa ddembe okubeerawo nga sirina bye nkola. Naye Mulumba simanyi ki kye ndikuwa muganda wange. Ku kino ky'onkoledde, gwe nkugambye onnyambye bingi. Ku kyalo kuno kati ngenda kuswaza abalabe bange. Bano bazikusooka ate wali n'abakyala baaba. N'abakyala. N'abakyala ye alinga agamba oba namubba. Buli lwe muyitako. Oba olina buzibu ki naye? Katonda akaddemu essala zange. Nange nkyuseeko obulamu. Nveko ku kyalo kuno. Tugende nkufunire walayi bye nkufunira ebyo. Tugende. Gwe essanyu lye mpulira. Omugagga oyo n'asasula. Sigenda kuddamu kukwata nkumbi eno nze nkubuulira. Kikyani akuleese? Waaye, ekyo kyekyaniriza ewammwe. Nzikiriza ntuuke ewaka nkunnyonnyole ki ekindeese. Teweetaaga kumbulira bigambo bikwate kkubo odde gy'ovudde. Kale nsonyiwa, kuba nkimanyi wanyiize nnyo. Naye ate nandise saakusitulirako munnaye ng'ate oli ye yasoose okungamba musitulireko. Olaba kisoboka Jesse okusonyiwa obusonyiwe batyo, ssebo gwe n'ositulira nakyali ekidomola nze nondeka mukazi wattu ne mmenyeka. Wabula Nkoowe osobola. Bannaye obusungu bwaki ye ng'onyiize nnyo. Jesse kuli kwadde kusitula busituzi, kati naawe okusitulako ekidomola kukunyiiza. Bingi bye nsobola okukola naawe okimanyi n'okusinga okusitulira ekidomola. Gwe ebintu by'ombimanyi, kati singa tewamusitulidde n'ositulira nze. Olowooza yandirowoozezza ki? Owaaye abantu bazibu, omanyi basobola okulowooza ebitali bituufu. Ng'alowooza biki? Toŋŋamba ate mbu naye omwagala. Bannaye kati wuli ate by'otandise. Tosobola kwagala n'oyo omukazi oyo naawe. Saagala ondowooleze ebintu ebitalina makulu. Sooka ojje n'eno nkubuulire. Olaba ekituufu kye nkugamba, teri mukazi akusinga ku kyalo kuno. Nze nkwagala era tewali n'omu ayinza kukusinga. Ayinza okuba tansinga mu bigambo naye ebirowoozo byo ng'ogamba nsinga. Ate